Mukamba mutya mwenna abali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith embasaba mugende maso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala like ka video kati onakulwa onyagadde tutunuulira ekirooto kino njagadde tutunuulira ekirooto kino gwe naali eyo bw'oloota ekirooto n'oloota nga bakubba oba n'oloota ng'olaba ebintu babibye mu nnyumba obanga n'osanga ennyumba bwe bagimenye ebiseera ebisinga buli w'oloota ekirooto ekyo nga bakubbye oba nga bakubba buba bubaka nga bukulaga nti fuba okulaba ng'oyongera obukuumi ku bintu byo ebiseera ebisinga buli w'oloota ekirooto ekyo nga bakubbye wabaawo abeera bakwewerera okubba ekyo ky'olina okumanya olina kwongera bukuumi ku bintu byo ewaka bwe obadde osibawo kufulu emu sibawo kufulu ssatu kwegamba weetegereze nnyo ku bizinensi yo bwobali tosibawo bulungi yongera okusibawo ate era ekintu ekirala ku kirooto ekyo kyennyini era buli w'oloota ekirooto ekyo nga bakubbye oba nga bakubbye oba nga bakumenye era mu mikwano gyo mu bantu bo oba mu baneyiba bo kuba kujja kubaako oyo gwe bajja okubba era ebiseera ebisinga buli w'oloota ekirooto ekyo nga bakumenye oba nga bakubbye kimanye nti mu bantu bo abakwetoolodde wabeerawo gwe bajja okubba era singa obeera okigoberedde ekirooto ekyo ojja kiraba nga kituukiridde bulungi nnyo kiba kya mirundi ebiri olina okutunuulira kino gwe kennyini olina okubeera ng'oyongera obukuumi ku bintu byo ewakaawo bizinensi yo bwe kityo bwe kiri ekirooto ekyo njagadde nkibabuulire nga we nabagamba nti ebirooto bino ekyamazima ebirooto bino bizibu kiba kizibu nnyo okusanga omuntu ng'ajja kuvuunulira ebirooto byonna ng'abitegeera ekyo kiba kizibu era ky'oba olaba mu abambuuza nti naloose bwe nti nvuunulira era mbagamba nti nze siddamu birooto kuba mbasobola kumanya kirooto kye waloose n'omulala n'omulala ebirooto ebyo nabagamba buli w'oloota ekirooto kye nkusaba gwe kennyini kigoberere kitunuulire buli w'oloota ekirooto kimanye nti obeera ojja kukiraba mu maaso wiiki nga ssatu oba mwezi nga gumu oba myezi ng'ebiri obeera ojja kiraba lwakuba abasinga mmwe temubigoberera kasa mumala okuloota nga mubirekaawo kiba kikulu ogoberera ekirooto ekyo n'ekintu ekirala kye mbasaba gwe wenna omuntu bw'oloota ekirooto tekikuteeka ku puleesa kubeerako n'okibeerako nedda bw'oloota ekirooto kireke kuba omuntu yenna omulamu ateekeddwa okuloota kimanyi gw'obeera toloota obeera onaatera okufa omuntu yenna omulamu ateekeddwa okuloota ebyo by'ogenda okulaba mu maaso oba by'ogenda okutuukako mu maaso okitegeera kati bw'oloota ng'ekirooto tekikuteeka ku puleesa kuddaawo kugamba nti bannange naloose ekirooto kino kitegeeza ki aa beera mukakamu jasi kigoberere onaaba okirabye ojja kuba okitegeera kati n'olwekyo mbasaba mubeere bakkakkamu okuloota ekirooto n'okibuuza omuntu abajja kkulimbira bwereere ekyo nkikubuulira bwe kityo bwe kiri mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith embasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.